Weekend ewedde eya okwezi obujja yatandika nga lumu ku Mande, mbadde sikyalina simu, yabaddemu okutuwa amasimu ababadde batakyalina amasimu, ne batukanikira piki ezaali zatwononekako mu COVID, ne batuwa ne reflectors zaali zatukaddiwako, twafunye empya. Omweno wiiki tubadde wano nga tufuna training, batusomesa kweyisa obulungi ku kkubo nga bwe twali before, kubanga bwe twafuna luno olumbe lwa COVID, bintu byakyankalana, buli muntu n'atandika okukola ebibye. Naye kati Safe Boda yatuyita kweno wiiki yonna, twetereeze tweze bujja tusobole okudda ku mutindo nga gwe twaliko. Abakola ku permit we bali, kale service zibadde nyingi nnyo okuva wiiki we yatandikira ddala. Badusomeseza kubikwatagana ne cashless, bakasitoma baffe tubadde tubayisa bubi ennaku zino nga abamu tubabuuza nti oli wa cashless, toli wa cashless. Naye kati badusomeseza twasobodde okitegeera wa we tufunira, wa kasitoma wafuniramu na wa kampuni wefuniramu. So buli muvuzi yenna abadde nga alina reflector nga yakaddiwa, Safe Boda emuyise n'emuwa reflector empya, ekyo tukyebaza. Kyonoolwekyo nze nsuubira nti mu maaso gitugenda tugenda kuddamu nga bwe twatandika, olw'ensonga twafunye ebikola byonna tubirina. Abasaabaze baffe tugenda kuddamu tubavuge nga bwe twabavuganga luli.